Oli ku BOCAT TV. Lero, enchia, neruli. BOCAT TV. Viewers, tubaaniriza nya tempos. Unako lwalero program ya fe Love Dose. Rebranded. Love Dose reloaded. Eribuli kimu. Nze SULA SSENYONGA. Atempozi. Tukwaniza unako lwalero. Nini mwana mwala. Mina hait. Yeah. Mbala msiza kumwena abalabi ya balunji kuBOCAT TV number one YouTube channel. Yeah. Topo uza kubachariwa wali abalili ya wankubacheyo. Bacharima ange wankubacheyo wa Alice Katushabe na Rule Maxence ya Julie Nanyans. Mwena mwena sigo sigo Majidu Shafiki. Shafiki mwana papa Majidu mbatumina kumwena mwena mwena I salute you. Nansera sayo swaibu ogambo tia papa. Wala kuwena mpozi ngatutu laba moshi dijo. Ate mpozi nabala mwena kawaida. Agamba na yeku alinya wera kumukutu Anita Anita Piledi obale ya tempo zine Shirat Love, Shira Shila Nsele kwa Bibu Amosi, Joseph Walwe Semanda u ni umulala u nabala muna tupagala nyumbala kuna mpozi ngate mutufollow inga vunji njoku banga mkutu mkuzamu ama ini gamba negubela nga gulida yivu nga mchamu fugulu nji nyo Kai Taruna di nkutumide kwa Warriors Production we wale nyumu kama angi mamita Kai Kai Taronald Kai ene unako lwalero nze banaye muna ansonyiwa nze nkoyo kutua ule ntalo za hawa sajja na ye nyenzo kula andoza chichisera kakati mutufu. Entalo za abasajja zitiate. Abasajja nzomanyi entalo za abakazi. Abakazi bano bonga bo balaba. Baina egume yabwe. Mayembe Moses Nanyonga Suzy Pretty Ogambo tia Waswa Hassan atene Jamie wa Juli Juli nayo tukubuza ko gama nti ko linyo kuBOCAT TV ero tulaba. Hassan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Olunaku lwa lero. Obudde bubadde kumacha nga bucha olutalo ne lufubutuke waneiba na yes naye ngekibalwanya kantu ako kati akantu ako akatawuza nakiro naye ngensonga lwaki balwana omukyala ali lubuto Bavi stinga antinento. Buli luvanyuma ndoza lwa miezi oba ebiri oba gumu. Gwo singo kulima. Kisinzira. Nengo mchala tandika antinento kumieze esatu mitano. Kati bwe bagenda maruwa aliroga mweyo. Baba tuma abasajja. Oinoli tatata womwana. Tata lubuto. Ani tata lubuto. Era, kimanyudwa maruwa aliraga singa nti. Omuchala inanga aliruto na agena ne Baawe. Baba kola komu wangu. Chitufu. Kati nebano wechabade. Yagenze ne Baawe ne teeka we mtu ukeri ayino bakebera status yamwe HIV status yamwe ne bagikebera kati endolito weva wa wano bakebera omukyala yera bade bajja bamukebera bagenda anyo dalira mukebera ngali negative bakebera omusajja nga ye ali positive oba mtu funa bulungi nyo ngo omusajja ye ali positive omusawa abagamba nti ekyo kibaawo omwami osobola okubera career nenga teto siga boba chita discordant couples ngomwami aina omchala tayinezo baita discordant couples na yera omwami asobola kwela nga is just a career na yenga tasiga na ye tebagamba ndi kibera 100% chovola ba they advise you okukoze saka pira kagali mpita wa atoe mba mwagala kuzala bwe ba advise nze jokuzala mba mchilika kubona olukati twogera kali lubuto already jiyeteta Oredo lukuto ya lufu nanda. Kakati, baba advise ngoko za kapila kakali mpita wa. Ilewe baba advise nze. Ni waga mandi umanga mchi agarade sionchipi ya mwe. Tewali yo chiba ula. Musigaringa mko sakichi akapila. Neno kuzala mbulida waga mbaba sovolo kuzala. Baini ngeri jiba zala. Na ye, obuzi uwebuli. Omwami, ake denga ya gamanze. Sovola kubila nga mkozi za kapila. Kumuchala wange. Mwami mutemu. Kumuchala wange. Mwami mutemu. Orende batu nyonyo dewali elinze sobola kusiga. Echo kubili mbade negata na usanga akabanga. Nga sima nyinga naye tetuma inti uwa nino wagwe to ina. Mukama ya banda kedusu nesifu na racha ya garo kunko. Abatula wa kuBOCAT TV. Orutaro weduli. Omuchala ya gara kunoba agende. Luachi. Luamusajja. Kumwagala mubeera nga amukaka muye cha uli anti touch feeling atachi agala
Chenebuza chechimu chechino. Mm. Omanyi ntindo kumwana asoka bayinzo okubate bagenda na mudwali Bwebabakebe. Mm. Yetumanyo bidojinga. Abasaje tumanyo bidojinga. Katuve kuchinyisi. Mm. Twebuze. Chinene chintu chibaddewo bulijjo omwami ono muradde oyinza n'okwesanga ngo omwami yali amanyi engeri bw'ayimiridde nga bakefuna abantu abamu tamwagala kwekebeza musaayi ate abala ne mwekebeza omulundi gumu ne mutaddamu kwekebeza paka ne mubeera n'omuntu babakebera omulundi gumu tomanyi oba wamusisinkana yali akamala okufuna obulwadde kati nsonga ki eno y'omukazi ddala ddala bw'obeera gwe mwannyoko n'akugamba munnange baatukebedde baaba naye omusajja mulwadde nze siri mulwadde mwannyoko mwabagezi ki kakati mwannyinaze abaalina okusigala waafumbe mwannyoko yes batule bakyogereko bo balabe engeri ki gye basobola okubeerawo nga omutasize munne naye era singa omuyali wakusiiga munne oba oli awo ebbanga lye bamaze ono omusajja yandibadde yasiiga ddaki omukyala naye kati tugambye abasawo bali bakugambye tekiri 100% naye nze nsuubira gwe ngamina oyina engeri y'okukakanyamu bbaawo gwe ngamina osobola okukakanyamu boyfriend ne bw'aba alese omutube gwa Akaboozi nga bw'awulira omutengetero gumulinnye nnyo osobola omukakanya n'omugamba ne kale nkitegedde we can na ye tukozisa kapira omulungi ku BOCAT TV webale kubera ngo traba na yenga emboze eno oba story eno mtu fieta gango omuntu mukwatagana nyo atenga oina no mutima omusonyi kubanga wosanga bafumba bamu ku 10 chinana baba bajja kwaukana yes abasinga bajja kwaukana lwachi ntibabaloza akawuka wakafuna wayenda definitely nenga tebi ndwe bitufunyisa Silimu bingi bingi naye tetubirira yuko bingi naye mmuntu ulide nyo kya bwenzi obwenzi raye number 1 kwegatta choka magwala sina bwenzi ola okwegatta okwegadanga naenga omuntu ye naye na amagezi genyizo kubiranga anga wako echo mu butufu wetubanga tubadde bafumbuka neteke mu ngato zo omukyalo oyo mwami wange ngambadde mwagala nnyo tulina omwana omu n'olubuto lwa kubiri batukebedde mu butufu oli mulwadde bwoba osobola okigumikiza n'obirango ojja kukozesa akapiira n'onsuubiza ojja kukuma ekigambo kyo n'ogamba ojja kukozesa akapiira osobola okukozesa akapiira ne mugoberawo n'okuza abaana n'omwami n'abeerawo nga naye omwami bw'omira eddagala omwami nga bw'omira eddagala nga nkukubiriza nga kati ddaladala onaabadde ano baki buli omu alina endowooza ye ate buli omu alina engeri gy'asobola okukwatamu ebintu tosobola kumunenya ekyazze mu birowoozo bye kyekyo yatidde mwana muwala yatyamu n'agamba sigenda kubeera wano eno ate wayinza okubeerawo issues endala ezibadde zibeerawo ewaka yandibadde atya singa abalitayogeddeeko ku basawo ekintu ekyo kinene Sula oshogera lwakuba tekikutuukangako naye omuntu yenna gwe kyali kituuseeko bw'otula naye n'akunnyonnyola kiba kinene ky'ovalaba abantu abamu awo watandikira n'atandika okulwala n'agwa ku ndiri okuva ye bamugambye naye nga badde mulamu nga tebannamugamba kitegeeza kinene ekisobola okukuba ewala wakoma ddi obwekebeza nze sijjukira Miaka mingi. Sijukira. Mbiulida nga babi ogera koe, bi happening nga biba hayo na yenga omuntu ali close owandi. Techimutu kanga konga mbutufa ino omuntu wabwa kewede na yenga murwade. Wabula, stories, tuze tuziulida Sula. Tuze tubiulida, these things happen. Omuntu nakera kumachani imusobela nga mbutufu bafumbo. Chintungecho, chigudewe waka. Temuagala abantu wala basasa male, you know, kubela nga mwabulide cha. Ngo ino chukumanga chama, nate ngo ino bera woku zabana. Katia fnye chance nga badewa ina nomwana, nga ina rubutu. Omulala muba temu ina move planning, nga buplani nzi kutandika. Mumaze mikolo jemba kwe gamba, ulamu urunji nyo. Nsasa genegwa. Singo msajyo na vila mugaga. Mukolaji. Chichote geza. Msajyo mugaga muli urunji nyo. Neba kebedde omusajja mulwadde. Kati kino tukyogeddeko nga tutunulidde bya bugaggo babwavu. Tetutunulidde muntu oba ali mu mbeera ky'obula omukwano oguli wakati wa. Katuddeko ku mbeera eno ey'ekigagga kubaana abakyala nabo baagala okubeera obulungi. Nga mugagga oyagala mugamba mpeebyo omugagga kuba mulwadde.
kufuna. Jati fugambi. Baawe de. Baawe mumbera nungi nyo. Musajja mugaga inaka sente ke awamu chale ulichimu. Taina cha mujuza moto kavuga benzi because of it ya. Mbera wana kuzabana. No yambala. No yambala. Mbera wana umwami na yambala kapida. Bulu tuwa tugena musongeze chikuru. Mbera wana kuzabana. Katobera ya gala neweyo na angembu. Funavana nena wakuza. Utalafia. Sisi wana kutalafia kuwa ina sente. Echo nedera wabaya gala tukole echo chitegeza wamu. Temu. Leka mkuza abano baguru. Wande. Kama leka vede mulamu. In case of anything. Mba wendi. Hey, bikuwa to michuso viteke manya gange. Kwa kwa saa eno. Bikuwa to viteke manya gange. Sucha wadono ya. Kineche mbade proyamu. Mbazene ichifuna. Nacho chisoboka. Masajia wananga wakazi. Mba kevi yange. Ngo chari mula mulama. Ela weyenza yenza uchimanya. Akauka katsili mkano nyengo uchimanya. Na yengo wanange. Mkazi wachitege elela. Ebi mwebali reality. Kwa bo tege dento limuradi. Ilo bugina kufa. Omuntu asobola okufa nange saa weno nsobola okufa ku myaka gyendiko nedda chikeno wendi okufa kusobola ba naye ate wali eryo bero okimanyi bane kula mu bukende de tandika okugaba ebintu mu bulamu nga tolinda tukayane n'abakazi bate abana bawulogame ono tutwale ndi kati batukebedde gwe mu lwadde nze ndi mulamu bwoba nawe osobola okungumikiriza bera wo kuzaabana nange leka nsigale we wakanga lwaki tompo buyumba wabapangisa wazimbe wamu bwe buba wonange embugaba manya nti omusajja wange kino nchogera nganze chino chogera nanzi mbose panga manye nyo amina gwe manye mina haiti gwe manye abana baba bange nyo mikola kumwe besiri na wempita na ikati abana bali baba bange you know mkugamba muna eno musajja wange tuwade tu ina abana babidi na iwe manye nobu zigo wange wenazimba mkugamba take care of my kids abana baneno bine bintu iwa yambe ko simple hey awakazi zichensi ngo kumanya mubelane buba ero gamba obuyumba bono nizo bumu wanga bugenda labi idabana bangi nabuleta nabuteka mu omukazi nga mfudde obuyumba bwange busigale wa mama kati simba wakati yao bwe mange cho chenera likidengo musajja mulaba mu obuyaye abana mbaga bilanga bachali balamu kuba baba ebintu abana bachali bato bigenda mu koti hey abana ne babufuna ne bibera nga ebintu tetuchaja wali bwerewe enkole iyo ya dano abana bafuna ebya bwenga bachali ku TV twitaga comment yes ko ila comment section bobera gwe okolotia ya mu comment section yao pata nao Baawe de ye mulwadde gwe toli mulwadde okolotia bulamu bino kugambi bankedde ku machi chikone nga chivuga omukyala akutte ebintu byagenda omwami yayagala ka muntamu akataka muntamu na mweye embera naye abami bannange bantu mwe mu kisusa omuntu akyali ko ne ki stress sekeza nancha akutya ancha na inge chama zima matufu musobola kubeerawo era sa advise nga bantu kwawukana musobola bulungi nnyo kubeera wabasawo baine ngeje bakusomesaamu omwami olumuku atamu atobo ina no muwakeya aye gwo muntu asobola okumubuulira ekintu kyonna mina abantu bakusesa baine ngeje batyamu silimu okusinga kansa kubanga ate kansa ne sukari bana ina nyachali wange sukari ya muluma muwiki emu nga ayulise mubi sa advise nga bantu gamba nti it is okay with HIV Naye nga tete muba sosola nnyo. Naye ate waliwo obulwadde obulala obulumenya. Temuba stigmatizing. Omwami mulabirire muntu ekinge advice z'abasawo beerawo okuza abaana in case it happens beerawo okuza abaana mwekuume omwami yambale. Mulamu bugende maaso. Kati gwe bubanga oganye nfuna ekijujulo ekirala. Kwe gama kati woyamala bato kya tewali makulu wawo. Obuzibu bwa muntu. Siti mukavera tawoma. Anti wulira. Ngo ugeda the choice is yours. Ate muna imba na kukwata maguru. Umutu wa deciding acha ya gandhi. Mina ya mubiranga mwacha iladala wa sajie. Kwa mtu mwacha iladala. Ato wanda zembo choi ya gala. Oliwo just wanakola antia. Te uwa wanakola antia na ila na chon solo chisu. Wila kwa baba kibedo mchala anga nze muruwade. Nsolo kuchira uza kuna ingamba ha. Mwami wange ya andifuna. Ate ila possibility weri. Omwami asolo funo mchalo mlagwe. No sika lako nga mama wabana na ina awasa. Ena tijia kuida mpozi nga tusuka waneno, tuangiru kuba devising, kuida mpozi nga msharinga videos za fe. Love Doors, Rebranded, Reloaded, Sula Senyonga, ne Mina Height, tuweda uwa no kuchido. Tugena vila nga tuweda uwa no kuchido. Katinafe tuataka comment zo, ugote sotia, guenga gwe, ote sotia. Tijia kuida mpozi nga tusuka waneno.
Ralelo nangi mina haiti mbeda mbasibula tubagala nyo eranga machi gade. TV, lero, encha, naruli, BOCAT TV.